Chimeme yomugayavu yegomba netera machintu. Na ye meme yabanyikivu nenegejanga. Omuntu omutuukirivu akyawa obulimba, naye omuntu omubi mugwagwa era akwatibwa ensonyi. Ebyo ebigambo byawandiikibwa mu ngero za Suleiman. Twebaza nnyo ekitiibwa Nsamba, Mpuuga, Mathias olw'okulafuluma nange ebbanga lyonna ng'akozesa amagezi n'okumanya Katonda bye yamuwa, ebigaggawaza abamwagala era n'abo abamutya. Thomas Jefferson yagamba ebigambo bino nti, "Honesty is the first chapter in the book of wisdom." Nti obwesimbu yesuula esooka mu kitabo ky'amagezi. Matiya atulaze nti ebyo bimuyambye nnyo okuvvuunuka amazzi n'ennyanja entabangufu ng'aweereza omuntu n'obumalirivu awamu n'okwewaayo. Era tulowooza nti ebyo bye bimuyambye okusituka n'abeera omukulembeze w'embala, ow'embavu ate alabirwako aba abalala, even in times of adversity and unwarranted animosity. He stood firm in the face of intended destruction. Tukwebaza era tukuyozaayoza. Tebibadde byangu. Daniyeli yawandiika mu ssuula ey'omukaaga olunyiriri olw'abiri mu ebbiri nti, "Katonda wange yaweereza malayika oyo n'asirisera naggala emimwa gy'empologoma ne gitasobola kundya wadde okuntuusaako obulabe, kubanga yanzuula nga siriiko nsonga." Bayibuli ey'oluzungu egamba, "I was found innocent." Mpuuga ayise byayiseemu wakati mu kusoomoozebwa, gamba wenyi byokulabirako, yafuuka omukulembeze w'oludda olutegeerera gavumenti mu kiseera ng'abantu bangi bawambiddwa, abalala nga battiddwa, abalala nga babuziddwawo, n'okutuusa kati tetumanyi gye bali. Abaafa tusaba emyoyo gyabwe, Katonda gye yagitwala agiramuze kisa. Abakyabuze tusaba ababi abaababuza babakomyewo, kubanga baabalanga bwemage tebaliiko nsonga. Tusaba Katonda Mpuuga aleke kugattibwa kwabo abalangibwa obwemage. Omuwandiisi Aristotle yagamba ebigambo bino nti, "Abantu ab'okumanya okwa waggulu bafaayo nnyo ku byamazima okusinga ebyogerwa." Bafaayo ku byamazima n'ebyo ebyobwenkanya era ebituufu. Pawulo omutuma mutukuvu atuyigiriza mu bbaluwa yewandiikira baganda ba Bedi Bwanika Abagalatiya essuula ey'omukaaga olw'omwenda nti, "Tetweraliikirira kubanga obulungi bubeerera era tuli bukungulamu mu kiseera ekituufu." Mpuuga ayita mu byayitamu era abamu tetwandizze wano singa yatuswaza. Nze bwe baamuvuma okwambala essuuti saakufaako saamuwolereza kuba kyali kituufu. Bwe baamuvuma olw'okwogera Olungereza era saamulwanirira kubanga baali tebamulanga bwemage. Naye tuzze wano kubanga tulowooza nti omusajja wa Katonda oyo taliiko nsonga. John Stuart Mills nga naye mumanyi mu by'obufuzi yayogera ku kyeyayita mu kitabo kye bayita Advocacy for Liberty and Individual Rights, yagamba, "The worth of a state is in the long run the worth of the individuals composing it." Nti bw'oba oyagala okutegeera obuzito n'omuwendo bw'ensi olabira kw'abo abagikola era abagifuula ensi.
But that is immeasurable worth that enhances the value of our party and state is not the kind of thing you need to advocate about. Obukulu bwa Mpuuga mu mirimu gye tukola era egyo egitwala emiramwa gye tukkiririzaamu mu maaso si kya kwogerera ng'atwala erimbe gy'ebbi wabula gyeyogerera mu abo abaliwo abalijja nga bafaayo okumanya n'okusoma ebyafaayo ebyo ebyatuteekerwateekerwa abaatusooka. Nolwekyo tuli wano kwebaza Katonda kubanga tulina ensonga. Winston Churchill yagamba ebigambo, obuwanguzi si kye kyenkomeredde era okulemererwa si kye ky'omulabe ekisembayo wabula okusalawo kuba n'amaanyi g'okozesa ne weeyongerayo y'ensonga enkulu. Treat each setback as a stepping stone. Buli ekisoomooza kitwale ng'ejjinja kw'olinnya okweyongerayo. Each criticism as a challenge to rise higher and each moment of doubt as a call to reaffirm your commitment to the greater good of humanity. Mwandiisi omulala Friedrich Nietzsche mu Fransa yawandiika, he who has why to live can bear almost anyhow. Omuntu yenna alina ensonga okubeerawo asobola okwetikka obuzito bwonna si nsonga buzze butya. Mpuuga obuweereza bwe olwaleero n'emirembe egigenda okujja bukyetaagisa nnyo olw'emiramwa gye tuyimiriddeko. Obukulembeze leadership, true leadership, is not about avoiding criticism or conflict, but rather standing firm in one's convictions, working tirelessly for the common good. Obukulembeze si kubulwawo bikusoomoza oba si butajookebwa n'okuvumibwa abo abandi badde bajookebwa wabula kwekwewaayo n'oyimirira ku ebyo by'okkiririzaamu olw'obulungi bw'abalala. Mahatma Gandhi we yagambira, be the change you want to see in the world. Eby'okukyusa wano bingi ate bingi ddala naye bw'olowooza tetino bijja kukyuka byokka nga gwe totaddeemu mukwano gwange otawaanira bwereere. Olwekyo koowoola abalinga Mpuuga n'abafaananako nga nze n'abo abatusingako muleke kutuula mu katebe nga mulowooza nti ensi egenda kukyuka olw'ebirowoozo byammwe bye mulina bye mwebakidde n'ebyo bye muteeka ku ssimu ku mitimbagano oba olyawo n'okugenda okukoowoola emizimu n'emmandwa ensi ejja kukyuka nga ffenna tusitukiramu. N'olwekyo mbakoowoola obutajja maaso ku nsonga enkulu ezituluma. Baŋŋamba oba baali banniimba nti empologoma zimanyi okulya obugabi naye bw'ebeena eri akagabi ne bwebeera obugabi kasanvu eronda mukamu n'egambaako kyekyejjulo kyange kyekyeggulo kyange. Pawulo omutuma omutukuvu mu baluwa gye yabandiikira Abafiripi olunyiriri olusooka essuula esooka olunyiriri olw'omukaaga yagamba nti oyo yatandika omulimu omulungi mu ggwe ajja kuguggusa okutuusa ku lunaku lwa Katonda. Obadde olina okwebaza kubanga era kyawandiikibwa mu Bafiripi essuula nnya olw'ekkumi n'essatu nti nnyinzizza byonna mwoyo ampa amaanyi. Anziremu ebibuuzo ebikambwe abalala bye batya okwogera n'abalala bye batya okuwulira abanyiiga ne banyiiga naye ng'abambi abamu okunyiiga kwabwe si kwa nsonga naye abalala ng'okunyiiga kwabwe kwa nsonga. Bwe mulyaŋŋana
mwegende resenga mulemenga okwe malao mweka na mweka entisa eja Mpuuga ereme kukuja kwebyo byokiririza banga mbagalatia esura mukaga olw'omwenda nti tuleme okujiriranga mukukuru bulungi kubanga ebiro bwe birituuka tuli kungula nga tetuzirise waliwo ebiseera byotunula ng'onoonya ne munywanyi wo nga tomulaba ng'onoonya abo bewayamba bewawa ekyokulya ne batalabika ng'obeetaaga naye wadde ng'ebiseera birimu ebityo kubeeranga munywevu okunywerera kw'ebyo byokkiririzaamu